olunaku olwaleero mbaleetedde ebirooto. Oloota nnyo ng'oli mu kkanisa osaba, abalala oloota otudde mu kkanisa naye nga tewafuna makulu ga kirooto ekyo. Ngenda kusaba toyita ku vidiyo eno, kalira tugenda kubanga tumanya amakulu g'ekirooto ekyo. Ekirala munzikirize ate mbanirizeeko wano ku Maggie wa Yesu YouTube channel. Ogubanga gwe mulundi gwo ogusoose okunkyalirako, nkusaba ate obenga osubscribinga, ompene ku like, osobola n'okusharingako vidiyo eno ebanga ekoze bulungi ng'oyagala ne munno omulala abenga ayiga oba amanya ku ekyo ky'otegedde, osobola okuba nti omusharingirako. Ngenda kusaba oyinza okuonako ku kade waggulu awo. Bw'okoona kade awo nno kikuyambako nti buli lwe nnaabanga nina vidiyo gye ntaddeyo ejja kubanga ekutuukako mu budde bajja kusindikira ka message akalaga nti ntaddeyo vidiyo empya. Kale katugende ate mu kirooto kyaffe tube nga tumanya amakulu g'ekirooto. Tovaawo. Okuloota ng'oli mu kkanisa osaba kitegeeza ki, oba ng'otudde mu kyaki kitegeeza ki. Mulokole toyita ku vidiyo eno naawe atali mulokole. Kati wuliriza, bw'oloota ng'otudde mu kkanisa osaba, sometimes abamu aba alina byabadde asabira bimusobedde Mukama tamuddamu, n'ogamba naye Mukama mubuuza ku nsonga eno nga tayogera, mugamba kundaga mwami, mugamba kundaga mulimo tayogera kiki, yankyawo banze ebibi byange bingi Katonda tampulira. Kati wuliriza, bw'oba obadde osaba ng'obuuza Mukama n'ofuna ekirooto ekyo ng'otudde mu kyaki oba mu kkanisa musaba, Katonda aba agamba sooka ogirobeera mu maaso gange, sooka ogirobeera mu maaso gange ng'obeera nnyo mu kyaki, nkukutuleko ebyo byonna ebyakusiba nkusumulule. Ng'ekyawandiikibwa ekiri mu Zabbuli 10:10 olunyiriri olusooka nti sooka otuule wano ku mukono gwange ogwa ddyo mpaka lwe n'ateeka abalabe bo wansi w'ebigere byo. Sit here at my right hand until I put all your enemies under your feet. Kitegeeza nti waliwo bbanga lyogenda okumala mu maaso ga Mukama ng'osaba ng'okuŋŋaana mu kanisa, waliwo Katonda byakusumulamu. Bwe tobeeranga n'olaba nga waliwo ebyali bikulumba, ebyali bikulwanyisa mu birooto, oloote ebirooto bibi, ekintu kikulemeddeko, ate okuyita mu kubeera ng'ogenda nnyo mu kanisa mu kukuŋŋaana mu kusaba, toddangamu na kukiraba n'olaba ng'ekintu kyalagawo ekintu ekyo. Kati kyentegeeza Katonda bagamba sooka nga tonnagenda mu mulimo gw'osaba. Ayinza okutwalayo emyoyo gy'okufiirizibwa egya rejection n'egikulemesa omulimu, nga kyayagala osooka otuule wali paka lwanakwanguza abalabe bo bonna. Kakati kyaba ategeeza bw'okifunanga ekirooto ekyo ng'obadde osaba nnyo, neera nakyo kitegeeza nti continue, sigala mu maaso ga Katonda. Bagamba sooka ogirobeera wano mu maaso gange nkukolemu omulimu, n'atera okukutwala. Kati gobeeranga mugumu nti olutalo si lulwo, olw'oku mu kubeera mu maaso ga Katonda avaayo n'akulwanirira n'akukolako deliverance n'akusumulula. Nina gwe neesiga, mukwano gwange nga mwagala nnyo, naye olunaku lwakya ate yamumpa n'amutwala. Singa amaaso gange gaali nga galemera ku oyo nandizirise, singa amagenda gange gonna nali nagamalira mu mwami wange nandizirise, osanga nandigudde eddalu, osanga nandivudde nange ku maaso g'ensi. Naye njagala okukuwa eddagala n'ekikolo. Tunuulira Yesu, tunuulira Yesu, tokoowa. Oyo ye takwetamwa, takwetamwa Yesu. Ate ne woba olina kiwundu agamba mu Isaaya, nze nafumita ate era nze mponya. Era mu mikono gye mwe muli okuwenyezebwa. Nyumirwa nnyo okubeera mu mikono gye, nyumirwa nnyo okweraba nga nsitudde, nyumirwa nnyo okweraba nga mpaniridde, nyumirwa nnyo okweyisa ng'omwana mu maaso ge. Enewe ne Yesu yatugamba tabalinga abaana abato. Ndererebo shikirema yasa ndererebo rimaya kerebo sandererebo ndererebo ayamba amasoko gajje ku kintu kyonna. Oyinza okuba nga amaaso go wali wagateeka ku baana, oyinza okuba naawe wagateeka ku mwami, oyinza okuba wagateeka ku mulimu, oyinza okuba nga wageesigisa ekintu kyonna. Njagala okuwa amagezi ga bwerere.
balaba balina engeri gye balabamu yesu endala balina engeri gye bamwesiga botunuulira nolowooza nti okukkiriza kwabwe kw'amaanyi abo batunuulidde yesu tebalina kirala ky'amaanyi tebalina kirala kisinga ku ggwe ate tasosola yerebokerebosererere kuba kyawandiikibwa haleluya omutunuuliro wone kino kyawandiikibwa haleluya